Alright, natera nga bulijjo ku Projan Media TV kwochali okubanga ofuna amawuli malungi nnyo agakagwawo. Serebuwo ate naera waneno mu ggwanga Uganda. Berenga ate nkutusaako eggulire. Esaawa zino tukimanyi bulungi nnyo nti ebyama byalema n'amakula ebyennyumba eno bimaze okuba nga bizuuka. Esaawa zino eno wennyini nnyini njagala ate mbeere nga nkutuusaako biki ebimaze okuba nga bizuuka. Byobadde tomanyi ku nnyumba eno. Oluvannyuma lwalema n'amakula okukyaza Dr. Muzasebunya ewasenga olunaku olw'eggulo. Ku lwokusatu, bangi ku bannansi basigadde beebuuza ebibuuzo bingi nnyo, nange bye nneebuuza kennyini nnyini akwali nnina eggulire. Ate era n'omulabi wa Projan beebuuza kubanga yeekuumidde nnyo ku Projan. Bagamba nti kimanyiddwa nti Rema azaalibwa Masaka bulungi nnyo era n'emikolo nga 14 gye tulina ogisuubira. Era gye yabadde alina okutwala omusajja ono. Abamu bagamba nti Rema yakoze ensobi nnyo nga bw'okiwulira okupangisa enju ennaggulu okuwandiisa abantu nti okuwuddisa abantu nti senga wa Rema n'amakula ali mu mbeera nnungi nnyo nga bw'okiwulira. Kigambibwa Rema okutwala omusajja ennaggulu mu nju empangise yakoze ensobi kuba yandibadde amutwala e Masaka nga bwe nkugambyeko, kubanga e Masaka Rema gye bamuzaala era twandibadde tunyumirwa okubanga Rema omusajja alina kubanga amutwala eyo. Enju ekitege enju kyakakasiddwa nti Rema yapangisiza mpangise ate era nga ennyumba eno litoozize n'ennyumba wandibadde ggwe omulabi wa Projan Media TV ozitegera. Kigambibwa nti ennyumba eno bannamawulire baagikubye ebifaananyi bulungi nnyo emabega emaaso ne mu nnyumba mwennyini nnyini. Naye nga details y'ennyumba kigambibwa nti ennyumba eno mu kunoonyereza okwaffe okulungi ennyo, enju eno ya musajja amanyiddwa nga omugenzi Godfrey Mabirizi owa Mabirizi Complex. Mabirizi Complex tugimanyi bulungi nnyo. Naye nga kigambibwa eno ennyumba ya mwami amanyiddwa nga Mabirizi yafa era mukyala w'ennyumba eno yabadde agibeeramu n'ate kigambibwa ne mukyala we taliiwo. Ennyumba eno Rema gye yapangisizza n'apangisa ne basenga awo abaabadde ku mukolo ne babeera nga bamaliriza ekintu kino eno. Webale nnyo webalire ddala.